ogivuddemu kyokka omuntu emyaka gye gisinga obungi awangalira mu bukulu almost kubanga ne decision ennungi zonookola era zitandikeyo ku 40 tokyanyiiganyiiga muntu obukunyiizanyiza tebuliimu simanyi ogundi tekyayogera naye nazaana ku pate nabe waliwo kati ebintu nga ku 40 otandisa obyesonyi oyinza noziikirako omuntu nga temuyekolagana naye nga respect otandisa olaba destiny ensi bagibeerako ne bagivaako okitegeera otandisa olaba changes muggwe olabye ku bawala bwokuze nabosomye nabo nga bakaddiye ezembalaba oyo yenna mudduti kati ezo life changes zikuwa ofiiriddwayo ku muntu naye kati gwe tolina muntu gwewafiiriddwa owaddala okitegeera tolinayo baana ba mukwano gwo tolinayo baana ba mukwano gwo olina olabirira paka nga yafa kati ezo memori zikuza nga olaba Bobi Wine kyovulaba asobodde okumacuwalinga myaka ebiri gyamaze mu politics okusinga banne embeera mwe yakulira kati awezezaana reality check nemukwata n'agamba ndi wa mukisa ku bintu byonna effujjo lyetukoze mu kuyimba motoka ez'ekireezo tutamidde ne tuteetomerako neesitaba nti nenzimba nze yali yenywera ekisadda kyange abantu batandise okunzikiririzaamu ne bakatikkiro nyimirira abantu ne bafukamira kati eyo maturity emukoze eki emukutte unlike bebe last born mama America bebe namwabera naye mu Pacific nga bwe muti ate nga nze bwatandika okwogera nga si kuyimba bebe bamuleeta ku pano nga ayogera nze mpulira ayogera nnyo sense ayogerera yasoma sigambye mbu tayogera sense naye gwe era obalaba nti era osobola nti Bobi negamba maturity nsobola okulaba nti bebe kulu mwana yakula nga ayagala kuyimba ayimbye afuuse star ayagala living nga star kati Bobi Wine ate ye mulaba nti nebe bya star byatuka ne bimutama ng'alaba y'omu mu bangi ali omu mu baki mu bangi ng'ate alaba stardom egenda nakuggwawo naye nga talabawo nnyo impact n'amacuwalinga app n'omukazi gw'ayina karakita ogiraba waliwo ekirala kye wandyagadde okukyusa singa obadde ozeeyo ewa ku myaka 25 ekirala kye nandyagadde ekyusa ndowooza nandyagadde omuwala omu tinemuwa obudde omuwala omu ate n'omuwa obudde nesiva muno dda muno va muno nenze ndowooza oleeka okyogera bwogezera lwakuba tosobola kuddayo gwolowooza obutaba bawala be twagala budde olowooza nti no malala kati ndabyeko noono omusajja bamuyita Pastor Bujengo mukulu naye olaba atuuse nekizitowa anti tabankomulaavu yes yamala emyaka 10 akugamba 10 emyaka 10 ogimanyi ng'oli n'omuntu naye ng'ozibidde buzibizi kikyali kati bw'ofunayo kikusukkako kati Pastor Bujengo kyamususseeko kati lwali mu mukwano yes Museveni agamba Uganda yakatandika omunyumira avuga mpaka kiso President Museveni Uganda yakatandika okola galero ngati oyagala ojja olijja kyagitereza ngudo Maleri ya biliazi ya sirimu biki tunuzana kamera kunyumita naye boy tumanyiddu yesima Museveni yakatandika kunyumira Uganda nange tuva wano ne tuvuga mpaka kisolo ngolugudo lulungi kiriya nduga tugenda kubuko tewaliwo kitundu kibagala nti kati mu Northern Uganda terigendayo ngedda so kyenkugamba nti kyekyo wandibadde n'omuwala omu n'omuwa obudde
kwaje bali ddala babenda banga yali anjagala nenga samuwa buki budde saategeera biki byali bigendererwa tuddemu twogere abantu abanda banze naye nga ate nammwe era abasinga ababloga abasinga era abaana abalaba basinga kuba bankuba kyeyo oba kuba kwa 25 noddayo ku kyeyo wandikutte otya sente zo amanda gawe tubadde tugamba oba kudda 25 ozeeyo ku kyeyo sente zo wandizikutte otya wandyeyisizza otya kubanga gwe muntu gwe tuyinza okugamba nti ekyeyo tewakifunamu saakifunamu si lwakubanga nali sikola sitole yo nagiwulira nali nkulaba ku Farida sigamba nti saakola nga wenkugamba nti the moment woyingira minus kiyinza okukuzibuwalira okuva muki mu minus ate ne boovaamu bakuwa ebbanga banki sokutrustinga sandizanyisiza credit okubeera good mu system tebamanja seewola nkozesa ebitono bye nnina okitegeera sandiguzizza kaadi kuba badde sigitegeera omanyi fe tugenda abaddugavu n'oba ne kaadi ebweru n'ogulako obiti n'ogulako eryenvu tomanyi sente zebasala ku buli mulundi kaadi lwekola ki lwegenda kati nandibadde muyiya nga lwampa omusala nzijayo lumu byonna nengula byesiguze nebijulira nembera mu system nga ndi okay nenjiyiga neseremesa mabanja kuba oba oyisize system ya Bulaya nenyumba wano gizimba neggwa yes sino tulaka ya milioni 1 y'omusenyu oyiwa trackers ngenyumba ewedde ze milioni 5 ne bloka milioni 5 kati oyinza ozimba n'oggwa ng'ozimba ku credit boba ne family ojja gitambuza ejjerabenga maama ne boolaba baliyo nga tadda na baana talina bw'abaleeta tiketi 3 tazisobola oba 4 ogera nga azzeeko yekka wiiki nga azzeeyo okitegeera naye bali kwetu oyinza okutwala n'obudde ku mulimu bakuwa holidde n'oziminimizinga n'okulyetinga ennaku aludde nnyo Bulaaya tamanyi nnyo bintu bya UAE bitambula asinga kwogera mbimanyi ebya UAE tebirina Kadaama yakuwa magezi ki ku nkozesa yaabwe ya ssente kyamagezi okuba nti akola wa myaka gye 2 n'agula ttaka n'azimba nadde ewakanga si kyamagezi lwakubanga kati mubateeka nnyo ku puresha Aifate abe Uganda efamily munno yazimba okitegedde kati omuntu n'abeera ku ki puresha agenda omalako emyaka 2 obusente abuzimbyemu akayumba sike kandi badde dream house ye oba okitegeera nga togibeeramu Angela n'atuuka eno n'akalabako n'akapositinga ate n'addayo eri nemukateekamu kojja n'akalundiramu amagi kati akalabye n'akapositinga nga kyekyokka kyasobola okukola era naga ekyeyo tekyansala naddayo naye tagibeeramu nalina mukwano gwange Bulaaya nga sisita wamusuza mu ntebe n'agamba kaapangise ne bwe yapangisa ennyumba gye yapangisa ebbanga nga teyagisulamu ng'osobola ogisasula alina aba bweru ng'akola ati ng'okusobola osasula rent waayo ng'alina okukola ekiro n'emiki kati yamaliriza tasuze mu nnyumba kati Kadaama amaliriza talwadde mu nnyumba nga anko yagirimu kyokazimba kati agenda okudda myaka 6 ng'omugogo gumuluma ng'ennyumba yakaddiwa ng'eriko nenkayana sente yandiziterese mu banka trustinga banka za wano no saving akasente tozikwasa wa Luganda buli muntu ali desperate wonti wali bantu balina values of family tiakuterekere sente ne waba mama Luganda kikulu nnyo tebikyali bwe ne ba mama bennyini bazitwala ne taata
olw'ebizibu ebigwa sente zitereke mu kabanka most kabanka kali sounding Standard Chartered Bank Centenary Bank Absa bank etagenda senguka nkya n'okutrusting omuntu ali ku kyeyo bya trust byovaako mama omubuuze gole taata n'ebintu ebingizaamu ssente alisi gwe kwata abiri ongaye nga kuwadde gago ebirala weeterekere nanti kati ate govuddeku eyo pressure tulina ne pressure ndala gye tubateekako tandikayo ka bizinensi okasange nga katambabagala kubba ab'eŋŋanda bizinensi kijotandika amagezi genkuwa gali gamu tereka akasente kuba buli muntu atambuddeko kizibu okuconcentrating e Uganda ng'obaddeyo kasente katereke okudda n'oconcentrating soma nnyo ku Google ku conferences kuba kiba kirungi oba obadde mu UAE okomewo oyingire Europe olabe ku nsi ze bawaamu obutuuze n'emirembe owummuleko kati akasente kayiye kasente kayiye then bw'omala okukayiya osobola okujja wano wogenda America Canada conference ove mu UAE Take Medina Mecca ate ogende Vancouver Canada Miami wali obutuuze kuba babawalabu ne mu slave trade bakasitulating abaddugavu kyoba teri bamusaayi mutabike abaddugavu newadde abazungu batubonyabonya naye batuleka tulabayo baliri wayini naye kati mbawalabu tewali kati oba ku slave traders backers then bafuna nti omuddugavu si kimuntu tebalina kitegeera kati tebagenda kukuwa butuuze tebalikolesa mirimu myangu baliwo okukutulugunya kukola buli kyebaagala kuba bakutwala nti ekyali velo person so n'olwensonga eyo akasente katereke komawo kayiyeemu engeri gyoyinza okugendamu mu better country. Nkakasa munyumiddwa Ismail Access nalowooza nti tumwetaaga kitujja mwetaaga tumulaba nnyo abeera ku platforms nnyingi ez'enjawulo naye ojja musanga nga ali mu byabufuzi jjajja essaawa nyambala za Apple abamu balina zino kyusa balaye essaawa kulu gyayamba Apple nti mukwogera temuli ssente ffe tulinamu ssente bweyogera woolifuna essaawa bwe ziti so smartphone watch ntegeerekese mukulu Isimo ono mbadde mwetaaga tufune ku experience abantu abakulu bensi bagiraba batya tusobola kugiwangaliramu tutya ayogedde nnyo ku bukumpanya trust kubeera nga weesigika okubeera n'omuwala omu ekitali kyangu naye nosobola okwenda naye ng'olina omuntu omu sinti nkiwagira mu buzibu bwe muyina oba n'omuwala entebe emukono kati onootuukiriza otya omanya otya nti ow'emukono alinze gwe bw'otali okitegeera olowooza lwaki bano abagagga b'emupi be mutya be bagula bamalaaya CEOs and corporate people be bagula bamalaaya why ye bakimanyi teyetekako maka malala ye aba n'escort n'agenda naye Dubai n'amusanyusa n'amusasula oba $5 oba $10 kiggwa naye mukazi weeka ayina ki ekitegeeza responsibility zeeyawula ono abazze ku kimakkaasi ono amuwayo zoolwo naye si kubeera naye gwe omwavu oyo alina kapikipiki kameeti nti omukazi omu ali kayunga simanyi waavaawo omulala ali kyetumembe simanyi aba azunga ku kkubo ka stress amuma ne bamutomera ne bateeka ku malako taata abudu ekibuzo kyembadde neerabidde nga tumaliriza okola otya okubeera versatile nti osobola okukwatagana ne bahaamu ate n'okukwatagana ne bakasuku bange bendaba bakali fujjo ate no ekyo kijja naawe kati kitone nze kuva ddera nga njogera nze mmanyi ebyemipiira ebyo nabyesonyiwa buki bwesonyi nze gaye mbadde ne kabuleta nga twogera ebintu ebyo mmanyi omusambi bamuguze DDD prediction mbadde ku Wilson Road naye nga ate nsoma ku university ne benabeera nabo ku Wilson Road kyababeerera kizibu okutegeera nti nasoma ku university ekitegeera kuba nali maze okulaba ensi
ngira kuliso ni kuotegerera ebigenda muki ani yafunye $1,000,000 medicine ngo yazibye wano yazijeri wano obwongo natuka ngatoyinza nakumpa mulimu nengukiriza nze nkole emitwalo 2 nga kuliso ni bogera ku mitwalo gya $. Kati okumanya ebyo byonna ate nasomera mu Kisulo kuva mu primary twejerega nze abaana nga banyumya firimu buli mwana anyumya firimu nga tetulina deeki naye nga nyumya firimu neggwanga tebaddeewo abaye bakkiriza ati yo movie kati firimu muyina nnyingi eddanga okuba neddeeka ya firimu kati ng'abaana bajja n'alumya yalabye Chuck Norris yalabye ani nange nemba nga nno banyumiza firimu naye nga firimu nginyumizaawo neggwa buli muntu akkiriza ati no firimu isima gye yatusomesa gye yatubuulya nina okgenda mwolidde eddako nginoonya engirabe so kati eyo okwejerega fe twajereganga abaana mu ssomero n'akaaba ne tunyumirwa kati kyobolaba nti nze people ne banjogerako sinyiiga mbitwala nzijukiranga yali mu ssomero nti leero lunkutteko kati keizi olaba nyiiga nga nkozeemu sitole sinyiiga kubanga kati tutambulira nze nakoze amawulire amakyamu bwe bansiba ngera manya katairaga omukadde bamusibye embaka zigwemu okitegeera because I'm in that domain eya media so era bwe kyandibadde bwekito kati ne bamugamba banyumirwa ng'ali gawulire nti byetunyumya nga biri mu reality naye ayagala obinywe ne kati ekitiibwa kyamukwata nnyo takubamu ku lwali kati olwali alina olinda isima ewuwe mu mansion n'alukuba nange kyoba nze gwolaba naye ku maato nimwe katuvuga amaato because kati yalina ekitiibwa muye ekimulimu kirala yandiyagadde osaaga yandiyagadde obba ne kasuku wali nga tukuba luki lwali olwali muntu ayagala obulamu bwa kasuku alaba buli firi ye yeeteeka mu buli tayiti tasaagako ekiwulira ekimanyi wali omusajja atayinza genda mu toyi wano mu Uganda nga mukazi wamulaba because yabrandinga nti ye kujja kive okitegeera niwabawo abanaaba ng'oli ali ku toilet atudde Kombaka Constructions ye company yasiiga muno okitegeera era nga omukulu w'omusinze neri munnange wetupataninga bamuyita Sheyi Musa oyo gwolaba omusajja ow'ekirevu ekinene wetukola emirimu gya Kombaka era nga tusiiga tukola ennyumba Italian stucco pesti tutereza amaka tuli innovating ebifo byetukozeko byeyogerero oyinza okgenda nolaba katale ka Pastor Kayanja opposite walinga okkirira ku chachi ye oyinza okgenda nolaba ku page yaffe ya Kombaka Construction tulinako waka mungi gwe tukoze nga tumukola n'omwami ono operational manager yabeerera ddala ku field bamuyita Musa ebyokusiiga abalala babiveeko ku designing ennyumba compound ne decoration interior ne exterior General construction gate yo tugiteekako twalekerawo obeera mu nnyumba ovudde bweru owebase tomanyidde bye Uganda buli kakoona n'owawamuka tukuteramu surveillance gate eyeggula yokka ate ne tukuteera n'ennyumba yo ku ssimu ng'ekintu ekiyita ku gate kibeera ku ssimu ne buli ssaawa n'okugumuka n'otiisa abali mu nnyumba kyekikoona ebyo tetubiriiko Kombaka Construction sawan abantu atero okulaba studio ne bagaba naye nga walungi nga wanyirira oyo omwami ye yali ku team Seka Musa kastaba onze mbawendi tukola emirimu nga ate kirungi tukwasa batwongere emirimu ng'oli Bulaaya ennyumba tuwe emirimu gojja omulimu ogusanga yeetagamu obumotoka obulala nga 7 obumotoka tutambuze emirimu so bana endowooza Isma tabakoze bubi Amina asanyuse nnyera nja kudda njagadde nnyo TV yammwe eno bakubuka bato Ame TV subscription forwarding good comments njabeerayo nga nziraba nange ngenda ku likinga page mbagala nnyo mbagalira ddala tubadde ku Friday wano ne muganda wange wamu ne muganda wange otutambuza emirimu mu Kombaka mwebale nnyo mwebalire ddala Friday nnungi tubasiibudde